Osibyo tia nate omulunji ampuliriza webale kwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atana bakulaika nti osubscribinga. Genda maso osubscribinga ensobole okwongera ya maulia gafa entertainment hakuna gaga sports. Gasange ku projournmedia.com wali amaulile amalunji atena manyuve nyo. Gota sanya kulabikanga ogenda maso osuwe. Nyongera okugamba atera okutegeza ntino. Olunaku orenchango omukulembeze wegwanga Yoweri Kaguta Museveni nga agenda kwesa mudene asobole ogenda ko Kayunga okufunira obokubagiza abantu be Kayunga bawe Andrew Muwonge akalulu ne omukulu Bobi Wine naye abadde ayagala kulabikanga naye agendayo asobole kulabikanga anonyeza Miss Nachiwedde akalulu naye njagala kutegeza nti Miss Nachiwedde Harriet nyongera okujukiza sakone Andrew Muwonge bali mu kabinkano kubwa LOC 5 Kayunga eyo naye ate omukulu Robert Chagulanyi Sentamu aganyiddwa okulabikanga agenda yo kubanga bategezeza ne bagamba nti taina communication iyo nayo nayo na je yakoze chovolaba bamugaanye okulabikanga agenda e Kayunga asobola okulabikanga avayo naye asobola okulabikanga Harriet naye amufunira oba amusabira akalulu asobola okulabikanga ayitamu naye omukulembeze wegwanga ye asubirwa okugenda yo encha weba tebagenda kuba ye bamukiriza asobole okweyongera yo ngateye Bobi Wine Robert Chagulanyi Sentamu agenda kuganiwa oba ye aganiddwa ne bategeza tewaliwo official communication iyo nayo naje bakoze weba tyo bamugaanye okulabikanga agenda yo era bagenda kulabikanga batekawo security eyamanye eri security gulugulu asobola okulabikanga aganibwa okugenda e Kayunga kina jukirwa nti abana banopo mukulonda oba mu campaigns ezenjawulo bagenda maso ne baganiwa oba ne bakola ebintu ebitakiriziganya mateka nga okubakuba okubakuba tiagasi okubakuba emigo kubanga baba tebagala bagende maso na kusaba kalulu buli wabalaba radio nayo nayo nababako engeri gye bagituruginyamo nomukulu ono Robert Chagulanyi Sentamu bamugambye togezane we tantala okulabikanga olinye onyongera okujukiza nti walwo onakwera lwebesa mudene basobola okulabika nti bagenda yo aba abawagizi banupu era ne babagana ne babategeza nti no tewali wewe mugenda kuyitira we batyo ne babakolako efujo lyamanyo nakati ndegalo kutegeza nti omukulu ya Robert Chagulanyi Sentamu bamugaanye bamugambye togeza nolinyayo atera tugenda kulabikanga tukutusako obulabe bonna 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 amawulire genina mukasera ko gego gokagoka mu kisera kino naye amalala manji nkyaleeta weyongere kwe kumira ku PROJOURN Media TV binji tubiri na biyitirivu tova wo kubanga fe wano fe abasinga okufumba namwe kenyini nyini nyini musobola okukijulira kubanga fe twewayo okuwereza wano ku PROJOURN Media TV sako ne projournmedia.com wali ebisanyusa entertainment sako ne sports njya kuba natira nkongera yo ne kinyaga dokutegeza mu kisera kino nti ye omukuru Robert Chagulanyi Sentamu aganidwa okugenda e Kayunga okulabikanga asabira ko munne Harriet akalu asobole okuyita njya kuba natira nko maoto vao.